gubo wavo mwagatari konfufu. Wiki wede umvubu kono miyonjo ya tuyi kilize mitendereji enjavule joku teka teka engano nebirungi ebiralebi enjavulo. Ebiye tagisa mkufumbo bunda zibuno buka womera oboma nyidwe nyo nga dadizi. Era kuru tuwaleka atandiso kubuteka mbuto. Muyonja agamba, nti obunda azibuno mbujja mangu. Mwaburu kakasecho, opimisa maso, nola banga butandise okuchusa langi, okufuka kitakanga buno, olwo n'obujjula. Ekintu ekisa dadize zonga nakazijja mbuto mu box. Box eyo tekola bugu mu wansi kutuyanya dadize zino. Ate esika mu buto buto yabasigaddemu. Ate ekirala zi delicate nnyo buli wosa ku kintu ekiringa basepichi sepichi zimenyeka menyeka. Yuki atwazikoze zikaze bulungi zeme okwononeka ki amangu. So tuziteeka mu box omwo okumalawo eyo embeera ey'engeri eyo. Bwe ziwola olwo bazipakira mu buveera obunyiriro obulungi nga bataddeko ebirungo ebibulimu n'ennaku z'omwezi ze bukoleddwa naddi bwe busuubirwa nti bujja kubanga bwonoonese. Dadizo zimalako emyezi esatu ku mudaala. Emyezi esatu bwe giggwako ziba zoonoonese. Muyonja akubiriza abavubuka naddala abatera okwekwasa nti tebalina kapito ensonga lwaki batudde butuuzi kulera ngalo nti batandika okusiika obundaazi buno mpola mpola okutuusa lwe balituuka ku kinene kye baagala. Anti bwo bwetaaga entandikwa ntono ddala ate amagoba gawerera ddala. Guba omutwalo gumu bwe guti gw'okumala okukola emitwalo esatu nga ge magoba. Pakiti y'engaano tugigula siringi 15,000. N'ogulayo sukaali haafu, n'ogulayo enniimu, n'ogattako amata kikopo kimu ne buto wa 13,000. Awo n'obaliranga enku tukozesa za 10 ku pakiti emu. Engaano eno pakiti emu tusobola okugifunamu pakiti eziwedde okukola eza dadiz 45,000. Buli pakiti etundibwa siringi 9,900. Ogenda okumaliriza nga tuli mitwalo ng'ena n'ojjako amagoba ga 300. Nawe munnaffe yalimu obummonde buno obuzungu nga wandyagadde okubufunamu amagoba amangi olwanyisa obwavu. Muyonjo akuzigirira akakodyo ak'okubwongerako omutindo. Agamba nti bw'obusiikamu kirisipisi bufuna kiralu. Kati ensawo eyo tulogiggyamu pakiti nga 5. Kakati buli pakiti emu tujisubuza 10,000. Ogenda okusanga ng'ensawo emu ey'obummonde yevamu 5,000. Tosubwa wiiki ejja nga Muyonja atuyigiriza emitendera egy'okusiika crisps oba obumpankimpwanki buno obw'omulembe. Naawe osobole okweyolera ku mudidi gw'ensimbi oganyulwe mu ntuuyo zo n'obwavu bukwamuke. Guba obwavu mwagataliiko nfuufu.